abanga bamuno abebaseeko tosubwa jjajja kigo bukyo w'okutaano kisiri kikadde ng'akutuusako program ensibuko y'omukisa gw'omuddugavu wano ku Bukye Online TV. abaana tebasome Omulabi waffe omulungi tukwaniriza ku Bukye Online TV omukutu ogugunjiddwawo okusomesa omwana w'omuddugavu biki ebikwata ku bulamu bwe kuviira ddala lw'otondebwa mu lubuto lwa nnyoko mu kuzaalibwa biki by'oyitamu ng'okula sinnakindi okufumbirwa okutuusiza ddala bw'oviira mu bulamu bw'ensi eno. Kale eno tugenda kuba nga twogera ku ebyo ddala ebikwatirako ddala nga omuntu ssekinnoomu osobole okufuna obudde weekubemu ttooki olabe wa awava obuzibu wa we wabuuka ki ekivaako kino oleme kwekwasa kino na kiri wabula otambulire mu kumanya ng'oyita wano ku Bukye Online TV. Omwanyizi wa programu eno nze Ssekabira Andreyaziwa era nga tugenda kuba nga tutambula n'omusomesa ate nga jjajja Kigo Bukye ow'okutaano kisiri kikadde ziwa agenda okuba nga atulambulira ku nsonga ze tugenda okuba nga twogerako olunaku olwaleero. Baddugavu bannaye bweza nnyo bwa mukasa. Nze Kigo Bukye ow'okutaano kisiri kikadde ziwa ndi musajja muganda nva mu nnyumba ya kitange Kigo Bukye ow'okuna ate nga nva mu luggya lwa jjajjange Bukye agalamidde Kaabubiro Bukunja Buyukwe. Nva mu lunyiriri olw'abajjajjange era nga ejjajjange Mukasa Abakyanuse Eggalabi Kaabubiro Bukunja. Ndi musajja muganda nfulumira mu mutuba ogwa jjajjange Seddaalire Erugenda si Bukunja. Nva mu ssiga erya jjajjange Lugonda Kiyimba Ebwema Buvuma ku mazzi. Nva mu kasolya kajjajjange Mbaziira Ebulimu. Ndi musajja muganda neddira Nnyonyi Nyange. Maama nzaala ye Nakanwagi Francis muzukulu wa Nsamba yeddira Ngabi bwe bukojja bwange atudde na mugongo. Omubala gwaffe guvuga nti mukyambadde mulimu engu, mukyambadde mulimu engu, mumpe omuggo neewerekere, omukazi atafumba kyanca Lugonda gwatta. Kendi wa Nnyonyi Mbuuse omukazi tagobango. Ndi musajja muganda, ndi musajja musomesa, ndi jjajja atuulwako. Nga bwe tumaze okutegeera nti oli musomesa ate era oli jjajja, kkiriza tandikiraawo nkubuuza ekibuuzo ekisinga ozuuzumbya abantu abasinga obungi omutwe. Emirundi mingi osanga abantu ng'agamba gundi alina omukisa n'osanga omulala ng'akaaba omukisa nalina omukisa gwange gwabula. Jjajja, omuntu bw'ayogera ku mukisa gwe oyagala akitegeera atya? Otyo ekibuuzo kirungi eri omuddugavu yenna yandyetaaze okumanya kubanga kyekize kizuuzumbya abantu omutwe mu mirimu, mu maka, mu mbeera ya bulijjo. Tekitaliza nno muwala na mulenzi, kibabuzaabuza era nga babuuza omukisa kyeki. Mulokole agusaba, musamiza agusaba, ne bw'aba munnaddiini yenna asobola okugusaba nga buli omu alwanira mukisa. Ebyenfuna n'ebirala tuyinza okuba tunoonya mukisa naye nga kyetunoonya tetukimanyi. Nze ng'omusomesa nsaba bategeeza nti omukisa guno gutandikira ddala lubereberye ku mukyala ng'ali lubuto. Gutandikira ddala lubereberye ku mukyala ng'ali lubuto. Omuntu oyo jjajja omukisa kubanga eriyo ebiyinza okuba nga kaakano tebikyakolebwa ensonga lwaki banoonya munoonye kati ebyakolebwa ng'edda. Mulimu emizizo, ennono n'obuvo n'obuddo obwayambanga omukyala ow'olubuto okuzaala omwana nga alina omukisa. Bitutakyayinza kulabako ensangi zino. Otuwadde bulungi ekifaananyi ky'omukisa nti gutandikira ddala ng'omwana akyali mu lubuto era n'otutegeeza nti waliwo ebikolebwa ku mukyalo ow'olubuto oba oli awo ensangi zino ebitakyakolebwa kyova olaba ate omukisa gwe twandivudde nagwo mu lubuto
tugunoonya tumaze kkula mu makanisa mu mizikiti oba yonna oba oliawo ne masabo biki ddala ebyo byoyinza okuwa omulabi wa Buche Online TV ebikolebwa omukyalo ow'olubuto na biki omukyalo ow'olubuto byatalina kukola okusobola okuzaala omwana ng'alina omukisa gwe? Omukyalo ow'olubuto okusookera ddala yaweebwanga ekitiibwa okuva ku bakadde be beyandiise bannazaala be bassezaala be n'abamuzaala bennyini. Ekitiibwa kye baamuwanga kyalinga kya musawo, nga ye musawo gwe basooka okutendeka mu nsi omubereberye kubanga baamuyigirizanga okwenogera eddagala ye kennyini, ery'okunywa, ery'okunaaba, kalibe lyakwesiimuula, mu mbeera yonna gwe baasooka ng'odditendeka oba oddiyigiriza. Mu kiseera kino kye tulina teri ayigiriza mukyalo oyo wa lubuto nti nugga ku ddagala oba naaba ku ddagala gye tuyita emmumbwa nywako, era enywebwa ddi, era etya. Lubereberye nazzikuno na kankano kyandibadde kikyatambula bwe kityo nti omuntu omukyala enanga y'olubuto twabanga n'ebika by'emmumbwa ddala 3, tekikyaliwo wadde ekimu. N'abagezezzaako bagezaako eyo mu byalo, mu kibuga kigaanidde ddala. Emmumbwa yasookanga lubereberye yali y'amabumbirano ng'enywebwa omukyala yenna wakati w'emyezi 3 n'ogumu ng'ali lubuto. Ate n'addako emmumbwa okuva kwegyo emyezi okutuuka ddala ku myezi 8 ng'anywa emmumbwa gye tuyita ey'amagejjo. Yeno yaleeteranga okwewala abantu obutazaala bwana ate bwenkana bucupa bwa soda kakano bwolaba akana kakireemu kubanga bateyafuna ddagala liri lya mwana gali magejjo. Ate n'atagejja nnyo okumulemerwa muzaala kubanga tewaalingawo na biso biyinza ssala abantu abo. Baalipimanga nga ligezza bugezza mwana anaalabika obulungi mu bantu ate era naawo merengo eri amusitudde. Okwo kwe kwasembyangayo emmumbwa eriyo okumenya abakulu gye baasembyangayo banga nti esusse ne wali tulowooza nti kumenya ne bagiyitanga oluusi abamu kiggula luggi. Kale nno yabayambanga bulungi okuzaala omwana, nsuubiranga alina omukisa kubanga yo yennyini lyali ddagala ery'omukisa ng'omwana alijja mu nda ya nnyina ddala. Okwo kwenteeka nti no kwalingako n'emizizo omukyala gye yeeyisangamu. Omukyala ow'olubuto teyeeyisanga ng'abawala ba leero, kusingira ddala endya y'omukyala ow'olubuto yakyukanga nnyo. Bwe baategeeranga nti ali lubuto yakyusanga endya ye nga talya mawolu. Teyalyanga mmere empolu, teyalyanga mmere esuzeewo, alya emmere nga nsu. Ekyagwe bwe tukyogera ng'ebuguma, ng'alya emmere ebuguma era ng'akeera n'alya ekyenkya bulungi n'ekyemisana kirye mu budde, ayinza okusalawo n'alya n'ekyeggulu mu budde era bulungi. Oba n'okwogatta ennyambala y'omukyala yenna ng'ali lubuto nti abaleero mu bumpimpi ate bo toyinza kwawula ali lubuto atalulina. Ntuuse n'okulowooza abamu tebw'obasanga ngoze oba mmere oba lubuto lwe lwakula lugunduka nti ekyeyazadde olw'ensonga aba ayambalira ddala bubi nga toyinza kulowooza nti aweese maama omwana oba omulenzi oba omuwala. Era ku lubuto okwo omukyala ng'oggyeko okwambala obulungi teyakkirizibwanga kukola mize mibi ng'alina olubuto kubanga ne gwazadde ayinza ogikola: okubba emmere, okusabiriza, okusaka emmere wadde tagisabye naye ng'asakansaka awantu, okupakasa, okuyitaayita n'entambula y'omukyala yalinga yanjawulo olubuto ng'aba wabwerende nnyo. Omukyala olubuto tabuuka muguwa. Omukyala olubuto teyayitaayitanga mu bukubokubo bwe bugenda ku luzzi. Alina n'emyezi gyatuukamu wakati w'omusanvu n'omwenda nga tateekwa kgenda wadde okima amazzi. Beewalanga okuyita mu bukubokubo mu masaŋŋanzira agamu agabanga mu bbalibbali w'amakubo ago. Mu mbeera eyo nga beewala omukyala olubuto kubanga aba n'emizimu ebiri olwo gifuuse ebiri. Bw'aba wa mmamba ng'asitudde wa nnyonyi, bw'aba wa nte ng'asitudde wa nnyonyi, kitegeeza aba n'emizimu ebiri mu kiseera ekyo nga tasobola kulwanira ebizibu ebiyinza okujja eri abanaabiranga mu makubo omwo nga banaabiramu ebiragala byabwe. Kale nga tetwagala bibuuke awo n'ebiseera ebyo ebisemberedde yakwatirwanga ddala waka n'abanga emirimu gy'akola gya kumpimpi okwewala ebimu ebiyinza okujja n'atabuukabuuka na bibamba biyinza obutamukwata ye nga ye ng'omuzadde ne bikwata omwana kwe kumwewaza nga takima luzzi, tagenda ku luzzi
tasibaayo mbuzi abatakyatya abantu ng'ebula emyezi egyo ebiri tatya abantu takima mazzi emirimu nnyo egyo egizitowa teyagikolanga nga tuyinza musanga akuba bijanjaalo tuyinza musanga aweewa bijanjaalo enfuufu eri n'enzisa n'ebirala ebintu ebyokulusa n'ennyo ng'emyezi gisembedde byatuyambanga okukuuma omwana nga wa mukisa ng'ate mulamu bulungi kubanga twogera leero buli oluganye nti bamusale ne bajjajjaffe bonna tebaasalwako ng'ate baazaliranga mu lusuku mu mbeera eyo kyava nkudade bakozesanga obwerende bakuumibwangamu okulya obulungi okwambala obulungi abaleero myezi 6 nga alina legging wakati mukundi awali oliro olulwe n'olw'omwana ate wasibidde empale ate nga yajjini eriko n'omusipi bw'atuuka muleeba nga bamugamba omwana asitamyemu busitami takyuka tatuula omwana aganya okyuka ate asoosa bigere asooka mutwe nga basoba bapima inchi 8 9 nabaana yeggula bwe yeggala tazaale nazaala bigenda okugwa nga bamusaze bwogende mulaga abawala abazaala ku myaka kati abasooka naddala basooka ku bawala 10 abasooka abawala 6 basaliddwa kubanga tebalina kye bamanyi teri yabayambako teri yabakwatirako wadde maama kuba ate yandikwatiddeko ne maama bwate bwe yeeyisa naye wabisobina yandizadde abaana 2 kati batuzalira abaana 3 kubanga wankindo toyinza zaala wadde 8 tweyanzege otulaze bulungi nti omukyalo w'olubuto bino byalina okukola alina okulya obulungi alina okunywa eddagala alina okunywa emmumbwa alina okunaaba eddagala n'ebiringa ebyo era n'otwagana bulungi biki byatalina kukola mu mbeera eyo ng'akyali lubuto awo wenjagalira otujje otutwale ku mukyala mu kiseera nga amaze okusumulukuka okuva ku lunaku olusooka mikolo ki gy'oyinza okukola ku mwana azaaliddwa ne maama amuzadde mikolo ki egimukolebwako okulaba ng'omwana omukisa gwavudde nagwo mu lubuto ne ku nsi atandikirawo gutambuliramu kituufu olunaku olwo lukulu nnyo omwana lwazaalibwa lwe lumufulu w'omukisa naddala senga maama ayinza okuba yabuusabuusibwa ebimu n'atabikola ate baalongoosanga awo wennyini bwe yabanga wa bulenzi nga yazaaliddwa yafugikibwanga omwana w'obulenzi ntegeeza kino mu Luganda tebaatumanga mwana yenna linnya nga kaana kitannagwa omwana ow'okubiri gwe tuyita ow'emabega mu Luganda nno liba jjembe ekkulu kalondoozi buli muntu azaalibwa nalyo lye lijja lirondoola tebaatumanga mwana oyo linnya nga tannajja bwe yajjanga awo nno n'atuumwa erinnya nti mulenzi oba ku luno muwala bwe yabanga mulenzi baasitulanga omwana oyo azaaliddwa naye munne mulongo munne n'atwalibwa n'afugikibwa kitaawe yakolanga omukolo ogwo butereevu n'afugika omwana oyo ku kitooke kya Mbidde Nsowe wabula bwe yabanga mulangira nga si mukopi ng'alimu olulangira lwonna yekimbugwe yenna yekimbugwe kale tugeze n'amannya amalala gonna agayitwa abalangira nga mulenzi baamutwalirangako effumu nga liwangule era lyalinga n'olulimi nga lisala enjuyi n'enjuyi naye nga liwangule teryabangako lunyago ne bafugika omwana oyo ku kitooke ky'Embidde Nsowe kitaawe n'amulaamiriza ebigambo era ekyo kyekitutwaza ekita ky'omwenge ku buku n'amugamba nti basajja bakabanga basajja baka okambaganga we kyetaagisiza n'omerera we kyetaagisiza era n'agamba nti omwana wange kali bakata ka mwenge kaligenda mbuga okuwaaba tuwasanga omukazi nga tomusasudde otwalanga ekita ku buku ne bakuwa omukazi bwe yabanga wa buwala maama nga yeziribanga ava mu ssanya naye nga tannagenda eyo maama w'obuwala yamuzaazanga mulerwa yedde yakolanga omukolo ogwo yamukubangako ekiina kyeki ku mwana w'obuwala kyakolanga nnyo obulenzi nga batera obutakifaako nnyo naye ku w'obuwala ekiina lwe luleeba luyita olulagala Nazzikuno omukyala ku yatuulanga kati mugenda n'ebiveera mu mother kit naye kiri kyali nga lulagala kwazaalidde omwana oyo era bwe yavangawo nga tebannamukwasa mwana ng'asika olulagala olwo n'alukuba ku mwana paka lwasensebukanga nga ekyatutwalanga okusensebuka ebigambo byafukumukanga okwagaliza omwana oyo w'obuwala mwana wange obanga kino oba kiri obanga kino obeeranga bwoti ebigambo byamwogererangako ng'amukubako ekiina yabiddangamu naddala obuwala n'abitwala ku kitooke Nakitembe
yabiddangamu obwala n'abitwala ku kitooke kya Nakitembe ng'obwala bamufugika ku kitooke kya Nakitembe naye era ne bwe yalinga mu Mbejja ng'agenderwako n'akambe ke twayitanga ekiti ekyeru naye nga akawangula kaba kambe kaganda bakawangulanga ne bakafugikira ku mwana oli mwana munne gwaze naye muwala ne bamugamba ebigambo ebyo obeeranga mugonvu ng'ekitooke kya Nakitembe bayogeranga ebigambo bikulu nnyo nga bateekako nakiri kikiriwa musomesa nkyewoomeranga nnyo abantu bonna boli boogeze nabo mu nsi kubanga ttooke Nakitembe erisinga okuwoma mu lusuku tebaatemanga ddala nga lyeri kuzeemu nga Nakitembe yabaamu bamugamba okubeera omugonvu nnyo ng'ettooke eryo kubanga libadde gonvu abaleero engeri gye batali bafugike wewali obuzibu. Jjukira nti Jjajja Kigo Bukye ow'okutaano Kisirikikadde Ziwa alina amatabi 2 okuli Kazinga Bweyogerere siteegi y'abakyala Makindye Salama Road Munyonyo ate ng'ekitebe ekikulu kiri Buyikwe Najja Kaabubiro Bukunja.